olwalero tuline Grace Kembabazi owa Grace MJ Fashions e Bukoto. Anti bwajja mu Grace MJ Fashions oba mukyalo oba mwami tusooka okusookera ddala asooka n'asiima kala n'asiima material ne kala yaayo kubanga si buli material nti ojja kumala gambala olw'okuba material nnungi naye osobola obbikwataganya byombi material ne kala oluvannyuma lw'okusiima then ne tudda mu kunoonyereza fashions ez'enjawulo era ne yeekebejja bulungi ng'atutta obudde bwe n'asiima fashion oluvannyuma lw'okusiima fashion awo ne tulyoka tufuna ne tumupima omutunzi yenna omuntu yenna aba aliwo asobola abagenda omukolako amupima then oluvannyuma lw'omupima ne tukola engoye ze era ne tuzimuwa ne bw'ojja n'olugoye lwo ffe tetulina tabu era tukukolera ekyo ky'osiimye era ne tukuggyako emiwendo gy'ebyo olw'okuba nti gwe olese material of course ziba tezenkana na kusubanga osanze material one mutunzi waffe alimu okupima kasoma ekisookera ddala tusooka ne tuwandiika amannya ga kasitoma oluvannyuma ne tumupima naye mu kumupima okwo tumupima n'obwegendereza oba measurements ze tukola ali comfortable nazo era tumupima okusinziira nga bwe tugenda okuteekateeka olugoye lwe kubanga ate waliwo dupima n'oluleeta nga lunene so tumupima n'obwegendereza okusinziira ku ekyo kyagenda okufuna nga kiwedde tukola ebipimo by'enjawulo oluvannyuma lw'okupima bw'okulonda fashion tugidrawinga down ne tugikuba ekifaananyi then n'amupima n'atunga nga n'omutunzi yennyini talina kyeyerabidde mu kupima empale tupima mu kiwato ne tupima fly era ekyo ky'olaba akola ali mu kupima kisambi n'apima obugazi bw'empale wansi okusinziira ku client kyayagala bw'aba ayagala bell bottom zino ez'edda era ekyo kye tukola bw'aba ayagala kacupa era ekyo kye tupima bw'aba ayagala empale ng'eri nnomo era ekyenyini tetupima kati awo bapima buwanvu bwa mpale oluvannyuma tudrawinga mu kitabo tukuba ekifaananyi kya fashion ya kasitoma gy'aba asiimye mu kitabo okwewala okwerabira omutunzi alina okutunga ng'alaba ku fashion ya kasitoma gy'aba asiimye mu kitabo wagidrawinze kino kye kitengi kyaffe esaati twamaliriza ogikomola material yeno eya cotton kati omwami ono ali mu kusala buno bwe tugenda okudizayininga mu kifuba kya fashion era fashion yaffe yeeno nga bw'ogiraba ddala wano bweneefuluma buli katupima tulina okuba abeegendereza era naye gwe ali eyo omutunzi ali eyo oyina bwobanga olina lugoye lwa client lw'okola lwonna olina okufaayo ennyo mu bipimo kubanga kati buno oyinza obutunuulira naye tebwenkana kubanga obumu buwanvu ne bugenda nga bwegoberera era omwami ono kyakola client waffe waba amaze okusiima fashion na buli kimu tumubuulira ekiseera wanaafunira olugoye kiba kibi nnyo abantu abasinga abatunzi beewa erinnya ebbi era n'abantu bamanyi abatunzi oli bwoti nga mutunzi kubanga bamanyi abatunzi badlayinga n'ekisinziira engeri gy'osengekamu ebintu byo bw'oba olina engoye 8 nga muli abatunzi 3 client tomugamba kudda nkya alisi muweeyo ennaku musobole okugendera mu budde oba of course asoose kiba kirungi n'aba nga yasooka okusavingibwa so nekimalawo buli oba ogamba nti abatunzi bonna balimba era bayaaye wano bwe tumala okumaakinga nga tutandika okusala obuwero bwaffe nga bw'obulaba wano oluvannyuma lw'obutungako ng'olwo tumaze okukola ebipimo byaffe ebirungi nga bwe bigenda okutambula bw'oba opima olugoye olina okulekayo allowance in case omuntu oba akana akatundu koolekayo ng'otunga atleast n'olekayoko ng'otunga inkesi omuntu ageze oba alina kyayagala okukyusaamu aba alina gaapu wasobola okukikolera kati bwe tuvaawo akagoye kaffe kamaze okusalibwa nga tukasala bulungi nga bwe kafaanana olwo ntulyoka tukateeka ku kyalaani ne tukatunga ate omutunzi yenna tolina kwerabira kugolola
kubanga ebiseera ebisinga olugoye lunyuma kugolola. Mulimu obuntu bwe tuteekamu, awagala okaluba, awagala okugonda mutukozesa sitiifu. Okugolola ate nakyo kirungi nnyo, kyongera ku bulungi bw'omulimu gw'oba okoze mu kutunga. Kamaze okusalibwa, kati ekiddako tugenda katunga bulungi ku saati oba ku matiriyo yonna eyasiimiddwa kasitoma. Bw'otayagala kupepeyana munno nga bwe mulaga ensi ng'omukwano bwe gubatta kyokka ne mubulwa bimwambala, basobola okubatungira ebifaanagana ate nga bikola ku buli mukolo. Ennaku zino kapo bw'oba olina omwagala waawo osobola okujja ne tukolera akantu bwe kati, n'oyambalirako empale yonna gy'osiimye. Kubanga kati ennyambala gy'ayambaddemu nnyangu nnyo, ayambaliddemu ka off shoulder ne jean, kitegeeza nti asobola okugenda buli wamu, asobola okugenda ku party, asobola okugenda out, asobola okugenda awantu wonna kubanga kalina decent. So tuba tusobola okukolera akantu n'omwagalwa wo oba ne mukwano gwo ne waba maama wo. Balina nkuyanja ezaggwedde okutunga nga bw'ogwako omukolo gw'obadde tewetegekedde, kyokka nga tolina lugoye bw'otalema kuwuubako olubu lwa bigere wano e Bukoto ne bakusootinga ng'enjogera y'ennaku zino bw'egamba. Zino ze zimu ku ngoye ze tutalabidde mu workshop ezikoleddwa mu bitengi. Eno kooti ya mwami. Tuddira na materials zaffe ez'amasuuti ne tuzongeramu ku butengi nga bw'olaba eno. Nesobola okwongera bw'okwata materiyo eno ey'essuuti n'ogattamu n'ekitengi, obulungi bw'olugoye bweyongera ate osigala oli unique. Oba tolina walawo ojja dujja, era bwonna olwambala ojja kuba olwambadde ggwe weka. Ndowooza ogiraba engeri gy'ekoleddwamu obulungi. Nga bwe nabagambye nti wano twagala nnyo okumaintaininga finishing munda mu lugoye, era olugoye lwaffe lusobole okunyuma obulungi. Kubanga kati bw'otunulira engoye ezisuubulibwa ebweru, kati ffe twagala kwagazisa bannaffe bannayuganda nti naffe tukola ebiriyo era nga tuli ku mutindo gwa waggulu. Kano twaddira ekitengi ne tuwongerako kamatiriyo kano nga bw'okalaba. Era mu lugoye lwaffe engoye zaffe ezisinga ozigenderera tuteekamu lebo yaffe eya Grace MJ Fashions, okwongera okuwa direction ennungi eri ekyo gy'oba okiguze. Era omuntu yenna bw'omusanga n'akagundi akaliko lebo ya Grace MJ Fashions otegera butegeezi nti akijje wano. Kano akakooti ka mukyala kali mu kitengi, twagattako ka matiriyo kano aka chiffon ka black. Osobola okwambalirako empale ya black oba n'oyambalirako oba tofuddeeyo ne tukolerako empale yaako ng'ejjaako bulungi, ng'etambulirako bulungi era n'otambula n'omulembe. Osobola okwambalirako akagattoko akakakondo erimu abakyala abambazi, oba n'oyambalirako engatto eyo nga ya flat naye nga nnungi. Ku kitengi kuno kwennyini tusobola okutungirako akagatto ffe, kikolebwa wano wokka mu Grace MJ Fashions. Tusobola okuteerako akagatto nga mulimu akatengiko kano. Bw'otunuulira saati eno ya cotton, material eno cotton, twaddira ne twongeramu akatengi nga katono. Era kati eno osobola okugikoza kubanga eno nayo uniform sample ya uniform ya company. Era tukoowoola abantu mwenna abalina kampani naye nga mwandyetaaze okulira abakozi bammwe uniforms, wano ekyo kye tusingira ddala okukola. Era nitukwadivisinga nti kati wano oyongeramu bw'oti, wano oyongeramu bw'oti. Era nsaba abantu mwenna mwagazise abantu engoye zaffe ez'ebitengi. Oyinza okwerarikira n'ogamba nedda nsobola okutungisa olugoye lwange olweru kyokka ne nteekamu ekitengi nekivaamu langi. Wano ebitengi byaffe bye tugatta mu ngoye tuba tumaze obitestinga nga tukakasizza nti ddala tebigenda kuvaamu langi, kubanga titukwetaaga ng'oli disappointed. Abakyayina abakopeera bye bakola kyokka ne batabituukiriza nga bwe birina kuba, baboononedde nnyo akatale. Nga bw'omanyi nti buli ky'oba okola kyonna kibeeramu okusoomoozebwa oba n'okutali kusoomoozebwa. Okusoomoozebwa kwe tufuna mu bitengi, essanyu lye tulina mu bitengi nti bw'oba otegedde engeri gy'okikwatamu n'engeri gy'okitabikatabikamu n'engeri bw'okikolamu n'engeri bw'okifumbafumba tekisobola kutama. Naye oluusi bannaffe bano mboogere Abachina
Nayo Lucy, bana faba China. Bagenda ne badira dala ama colors ebitenge ze tukozesa ano enunji obani azibawa. Ne bagenda bachusa chusa materials. Ne balio kabaleta bu fake. Nenga bufananira dala no original fake tukozesa wano. Kati omuntu nakuyitako ngayamba dakatenji mbutufu kakafanira dala ekitenji kyo nenga kafuka zibu. Omuntu alina okwegendereza ennyo ekika ky'olugoye lwagula nga tandaba na kulowooza ku musono gwe bagenda kumutungiramu. Amagezi gempa abambazi b'ebitengi mwegendereze gye mubisuubula oba gye mubigula. Nga tonaagula bbala lya kitengi sooka weekenneenye matiriyo ki gy'otwala obutaba getting disappointed. Wano bw'ojja tujja kuwabula naye tomala gagula kitengi olw'okuba kifaanana ekya gundi. Gula ekitengi ky'ogenda okwambalira ebbanga. Wano mu Grace MJ Fashions bw'oboze tuba tujja kuyamba era tukuwa ekitengi ekituukaganira ddala n'omutindo. Abeetaaze Grace MJ Fashions nze ate ndagiro nji bamire ki? Abandi twetaaze abayetaaze aba Grace MJ Fashions mu ngeri ez'enjawulo uniforms, company uniforms n'ebirala byonna. Ojja kuba ku 0 7 9 0 7 9 0 7 0 7 9 0 7 oba 0 7 8 5 7 0 3 oba tusange ku Facebook yaffe eya Grace MJ Fashions. Otypinga Grace MJ Fashions ojja kuba otufuna butereevu. Ebya Grace MJ Fashions olowooza nno byawedde? Linda olulala lwengenda okuleetera essuuti ze batungira wano nazo oziggwe nnyalwe. Ate weewale ne suuti ezakazibwako ogw'ekibanja gundeebuukanya ezambala bannyinizo mu kifo ky'abantu okuzambala.